Africa Podcast. Ayi mukamanzi gusebuseke nkulopero omukazi ajudde obunafu omukazi semugayavu asonoka busonosi walulemberembwe yanfutiza mujama wabbaluwa muyombi yanfulula bwali atanzijukira nebijanjalandyako natabulwa nensoberwa nkole ntya mukama mufulusi wabbaluwa mukwesasira yanketa kulubimbi asala lubozi nkole ntya dunda ajudde amalalo omukazi okweyagaliza wabbaluwa ayogeza bogo natamwa azzaamu kabi agende ate muduulu kuse nkole ntya mukama bwe ntanula n'enjogera mbakira yangoba ne mu nnyumba omukazi mu kiyungu mwembuyiwa n'obubuzi nsiba n'ensula amaliba yakanyama yeepiica olaba n'entula ndyako engoye n'anjozesa obugatto n'ankuusa ennyumba n'ensiimuula obuliri n'anjazisa nadda ku buzannyo ye bwe nkuba ku ssimu mbuuze omukazi n'ambakira ewakanze n'anfutiza juzi yankuba omulawo lwa kuwuuta ku mpuuta n'atera okuwunga nze abakazi bantima ye nkole ntya mukama. Peace, Africa Podcast.